Yes, cool pro gen media at Matu Bolirucha Omokolo Geno Yoweri Tibabura Museveni at Nemutamaniwe Amanyidwanga Muhoozi Chadachi Bolirucha Byeyongedde Okwenyika Mutomi. Essaawa zino story e trendinga ye y'Abamajje okubanga babanjiza ddala omusimbi gwabwe naddala abali ku mission emanyiddwa nga Amisom wali mu ggwanga erya Somalia. Era ng'essaawa zino ow'enjogerera kyaddaaki European Union ate mwatungeyita momu ku babaka baayo amanyiddwa nga Nikolai ate Stefanuta yavuddeyo n'aba nga arising ensonga eno nti mu Africa mulimu ensi ezigezaako okuma eddembe naddala mu mawanga agamo agentalo. Na ye kola ekikolwa kino ate kyaddaaki abajjasi bano tebasasulwa musimbi gwabwe omusimbi gwabwe tegutuuka bulungi. Abamu bamaze emyezi egisoba mu mukaaga ng'ate mwatu tebafunanga salary ye tebali ku front line wali mu ggwanga erya Somalia balwanagana ne ba al-Shabaab n'abayekera aba buli kika ate naye ng'ate bo tebafuna yadde ate omusimbi ogezaako facilitating families zaabwe ne welfare yaabwe bonga abantu atenge banga bamazeyo dene olwa mission gye baliko essaawa zino ogezaako okutebenkeza eggwanga erya Somalia okuva eri abatujju aba al-Qaeda aba al-Shabaab. Naye ensonga eno mu kugiraizinga abantu abamu babadde surprised olw'ensonga nti essaawa zino wewetegereza mu ggwanga erya Uganda bwino eyazuuse nti buli ayogera ku nsonga eyo naddala nga oli journalist ate mwatu bayinza okukimako naddala abannamawulire abali mu ggwanga erya Uganda. Era nga kigambibwa okuba nti n'omukulu amanyiddwa nga Bobby Young bodyguard wa Bobby Wine ka video ke yapostinga ko mujasi mwatu ng'ayogera ku nsonga zino ate ke kamuleetera obuzibu n'okubanga ate yatuuka n'awambibwa mu drone essaawa zino gwe balayininze olunaku olw'eggulo mu kkooti ey'Amajje okusobola okubanga abitebya n'emisango gye bamuteekako emirala. So yensonga nenga Progen Media kujukiza omukulu Haji Mukisa mwatumwetanire ebizibu byonna ebikusumbuwa ajja kuba abikolako likinga commentinga era subscribinga.